kogeranga baby kugamba gwe bamya makoloni ne kagira eh wanje kogeranga baby gwe bamya makoloni ah wanje ne kankala gwe gati Donnie, what do you want me to do? Abla koka no kaina kufuka cha abulambuzi kubaba naye kalimbie mu ya engaging mu Apple eyo video je na posting oyo mwala mu engaging mu Apple nze na meet Remy na mu engaging mu utuli mugwa komeka August nze na nda ba mu August kwa gamba alya ye ta Remy August ngatandi kabwe na ba baiza we no muchale ya mwele descend ya ngambye doli nze na mutera application ya send nze Ero wazi funa na ngambira wongu nenze Uganda. Atembo genderi ya liyagenze kulabe oli exiwe. Owe take na atu kaya na alaba kasipaisi dana na gamba baso. Keba mkwanile mkasipaisi. Nekagana. Ulai amde mtu wa mnana. Nze ya ngamba. Tiketi tujisaze mu. I can't do anything. Atuwa msaji oli akaba. Omsaji ajeka abia. Neyegu isa wansi. Nasi tebigere. Nangamba doni, nzikiriza kwa teko bukwasi kubwa guga. Nyamba kwa teko bukwasi kubwa guga. Nakaba, nankwase na kwa chilo chidamba. Nangamba nangi, namugamba nangi. Namugamba sivi ya banja. Ushitegera, nsasura okwa teko. Nasasura, namukiriza na kwa tako. Najaya akadede, ako akadingidi. Nesaizi yako njijukira burunji nyo. You know? Ne akajayo natandiko kombo obugere bwange like my feet natandiko komba my feet na kombo obugere bino byabye jumu August this is the final channel binde no ngawe mwabitegedde emikolo lunako lwajjo jawedde wabadde emikolo mingi nenga omukolo gwasinzo kwata amawulire gwabadde gwa mwana mwala Ray P oba Remy P kisinzira gwe bomuyita Ray P oba Remy P Ebi ndutebi ndagwa, doni zera alavi katajia kukiriza, doni zera avude yo na gamba, anti ye chiamanyi kumami wa Ray P, ndika ningi ningi ningi, katono nyo, o inzo kapima ku, ha, ebi ndutebi ya bebe akoti, kare katukome kuruwasa, ruwaso ye ya furuma, ruwaso yo, ya furuma mbu, yebu akarabanga, era mbu, Remy, teyera likirira, omiyaya ya komba mkombi bugere, teyaria, Ah, na mwana mlezo ni na lavu. Lavu ya kulumi obugere. Era wanye, walumi obugere ngabweyo mu Amerika. Na yo obugero jake nogwe kubugero uwe mukono e Masaka. Mubutufu, na yo akubade oli na lavu. Nze siri obugere. Nze siri obugere. Na ya galo kundi iso obugere mwagenga mwagala. Bambi ndo iso nyua. Kankuwa mchala doni zera. Nga kunyo nyola kubugere. Nakomba obugere bambi. Nakomba. Boya komba natoka ku ntiko nensasulu omusimbi gwange nze nga business woman ne neyongera yo so bwe nalabye omwa o ekifaananyi ky'omwana ono ne nga bamwengejinga of course ng'omuntu oba omusanyukirako but at the same time oba oyagala omubulire fena twagala okutwengejinga who doesn't want that it's like every girl's dream Era bavayo ne mugamba donzera ali jealous. Bambi siri jealous. Olwensonga gai namulaba olunaku lumu. Nasigalanga akuba amasimu. Ayagala kujja kola bwati kunda bayagala kola bwa nengana ne muganze munnange. Na ye che nasimbo okubuka mucho. Yanda ganti ayagala nyo okubera famous. Natandika okungamba Tuwe kwate Snapchati, tuwe kole wetu ti, nemugama munange. Wakansa sura sina wana kuva mudiro, nubu sende bonsa sude, gundi gundi. Ate mkutandi kukula gaku media, munange that doesn't work that way. So I believe like onomuala, she's a victim. Ate mkubela victim,
teyakiriza mugamba mazima. You know? Teyakiriza mugamba mazima. Nga wana agama anti. Kati omwale ono yachamuse. Yabade na ban excitement. Naroza yafunye. It's like yaloozeza ya winning the lottery. Na ye before you make a decision inti kangende no muntu. Omami soko mkoleko background check. Soko ulirizeko. Omanye. Nti omuntu ono gwenda bide kubanga. Summer festival etake yaliyo mu July inga abiri mu mukaga. Mu July inga abiri mu mukaga. Neba vetake. Omusajja najja wano. Nze yandaba mu August. July, August. Nze yandaba mu August. Chitegeza ya soka kulaba oli. Najje wange. Oshitegeera. Ya soka kulaba oli. Najje wange. Bwe yajje wange na muwuza olino mukazi nangamba sirina. Nangamba sirina. Na ye, I heard a lot about you from Richie. I really wanna be with you. Nze, bichi bichi. Ne ye yogera ko ebintu bingi nyo. Ne mugamba nkubulire. Nze si datinga. Nze ndi bichi. Si datinga. Sirina na budde. Nangamba doni. Echirofo change chona. Chibade kukwa atako. Nangamba banango olina amanyo. Banango olina skinny. Nampana. Nemugama nkubulide. Ebiroto vyo siganye bitu ukiriza. Nenze ebiroto vyo muntu atalina amu. Sivija kolachi. Sija bi kolachi. Bigu. Sija kubibera amu. You know. Nemugamba anyway. Nebulio muna hako ate kukubolia na agende uwe. So, mchina tekuyaba demuti no kufisa mkwano kwa mwanoyo. Sina reason uraki bambi mfiso mkoro guo mwalo uyo. Era musanyo kideko, ntiba mwenge jinze, musanyo kideko, ntiba mwleta Amerika, ovukose mili moja Amerika, wejirite jiguawo, kubera kula bidida bakade, jejita anikiru wako. Kubera kula bidida bakade, kubera ku babysitting era Remy tujamwaniriza mu community ngaffe nenga bambi techaba dent chiri personal nti I'm attacking her. I wasn't. I have no reason to attack her. I was just telling her nti omuntu gwoli na ye ali bwati. So it was her decision okubera nga ye agenda no muntu we oba atagenda na ye. It was her decision. And at the end of the day, she made the decision. Nti ya agenda kubwa mbaga. Toni zero no yomu avude yona agamba. Mbuye chintu ya chukola mutima mubi. Orensonga. Ya iwa obu yi mubili kutasa. Muna maulide. Na agamba ba celebrity wane Uganda. Bagude mubizi uvinje vyo mkwano. Na aleta Farida Nakazibwe. Na aleta Judy Shibabidi. Na aleta Sharita Mutawe. Sharita by the way mkolewe kwa wiki ja. Wiki ja Sharita Mutawe mkolewe kwa guli. Na agamba Judy Shibabidi na ye watu we yalinga kole mbaga ye. Nebamu gamba narongo na jana haka wa mbamu mijukira. Ah, na yero akubaye yari omu nene. Nero akubaye yari omu nene. Nero baba na wagai wagala nyo kupaki ingawa. Nero akubaye yari omu nene. Buatio na atuwaro mchala. Na yera it ended in tears. So, yaya vudeo na gamba. Posti jia kola yari ya kutasa mwana mwala Remy. Te yamanya antine vitu bigena kubira vya supidi webitio. So chechechiri woka nkwe doni zera. Akunyo nyore yeku supidi jayo girako. Nze Remy nkuwaga abu wi. Bela muyaye. Genda o. Na wakasajja kaiye. Umusajja muyiye. Bino vyori okuvuma feba doni zera. Fe we lose nothing. We are here just for you. Wali bado inana tuku bila notu ebu zako. Ntiba nange. Bakula batia. Baba batia abas obusajja obwagala amawulire bali bade batukola aina twebuzaako fenga fe nti baba batia abasajja abagala obutala ne tubimubulira naye byo gama muno bya love mie ateka nkubulire there is nothing echiswaza ngo badoje yo musajja wonti agenda kwanjula. Ne wavaya avayo na agamba mumanyi. Echintu chona abachi yiye. Mubutufu. Echintu chona fetu chotu achi yiye. Tatu achi yiye mububi. Kwa ya gade kula bulani. Remi.
alina kuba mujaji nkubuulire gwenga gwe oli musajja osobola okuwasa omukazi ondabye leero twesanze oba ku booti nga bwe beesanga omwezi ogujja no engaginga enkeera n'ontwalirawo okukyala enkeera n'ontwalirawo simanyi kukola kutya mbaga bannange era gwe tolaba nti sipiidi eyitiridde awondabyewo ebintu bisatu ekisooka ziri sente zibamwewolera ayinza okwatakwatangako sente ezo zaawamu zibamwewolera $8,000 ejadola naalabanga kweja $8,000 ejadola jukira yerabidde nti looni naye kigenda kutuukiriza ebirotoabaddayo otamba bulijjo ekisooka ekyokulala akasajja kalabika kabadde disparate nnyo kayinza okuba kabadde disparate engeri gy'odduuka mu America nayo eriyo abakazi n'odduuka n'ogya Uganda wano bamumanyi baali bamubuuka nze gambye olunaku lwe yankwana nabuuza abantu nga basatu neŋŋamba baŋŋambye ogayi ali kundaga mbu alina mu biki yali amuwaanawaana mbu alinamu ku ssente bituufu nze nga nze omubuufu ne mbuuza abalasita bituufu ne baŋŋamba situmumanyi ku ssiini erinamu bw'aba jjukira kati alina kuddukira eno gye yava amanyi nti gyanza okujja abantu abaliroko abakola ku loko tvs ngaezo nabo bali disparate ajamutokyalinge n'obusente obwo bwe yeewoze naye era at the end of the day kyewayogera from day one kijja kutuukirira kijja kutuuka amazima galwawo naye gatuuka gamala ne gatuuka akasana kakaake enkuba keetonnye mu bulungi ne mu bubi kijja kutuukirira ate kankubuulire okubeera olaba Reminti nali Uganda okufuna visa y'obufumbo kigenda kumutwalira omwaka mulamba there is no way oyo omusajja bwa smart wire bwe mu mwezi mu mwaka mulamba nti agenda kuba ali awo atuziza kasoseji ke alinze reipi simanyi reipi Doni zere la sewa ya vudeo na agamba. Yepe mamune nya ba TV presenter, ba bloga, mwaga na nyama uli renga munga kora kubo. Kati yesawa na mba kora kama uli. Chochitufu, chochitufu. Wobango kora shonga ya Lugambo. Wachi wakore na koru gamba ato njiga. Ena ya sabi yote TV ya zenja ulo ziveyo zimwe yungeko. Okora mauli renga nukuba. Banga dene nyonga ba na mauli renga kora kubo. Kati yesawa kore kubo na mauli renga. Kankwe doni zera. Gai yalike Dubai oyo gwolaba oyo simanyi oyo gai yalike Dubai kati omuntu yenango ovudde mu nseze zo hasolinga no mala no tukanga wano of course oboli no okulimba ebintu bingi kati I think atunula munga industry ya showbiz asobola okubanga ajigwamu nalimba bano bafala kuba to be honest nze tosobola kunku at offside bote wana ndabye weeks 2 onyanjuli the wall simanyo kozotia Ochitegere chintu echo kwa mtu basabula kulabula abantu nga kumpe munana bempolisi Since then zeke ya yogede me I spoke my side ne ngamba guy na mu meeting abwent ne wava waba chala abalala aba yogede ochitegera naye change bachetise ngabwe ndigera se Biche just because Donzella is a brand, but at the mpulide wawo navo mawamba sigala ngo balavula nategera nategera tategera likeyo okitegera twalaba wano Judith babiri ye najja ne nalongo womubaka najja nakaba banange nalongo mbaka najja nakaba naga musajja ono musajja wange Judith babirye na kubembaga mu bwango bwe kitalo mikolo gibadde kaba nene mu government it ended in tears mu bwango bwe kitalo ushitegera kakati
kituufu nnyo wamma. Kitegeera. Ne Judith babiri twamulabula. Judith babiri baamulabula. Sharita mutaawe. Hello? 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 Wanji mukwano. Hello? Nkuulira. Don, ochali ku live. Ndi ku live. Kati madi nyangala kutesa. Tesa, sebo. Songa ya yoyo mchala, Rema. Kati mchala yoyo, ukisio kila dala. Umanye vintu evitabo wuku. Vintu evitabo wukulu, chivinyo. Bisa uvinyo, nyo, nyo, avantu. Mchala yoyo vintu, vintu evitabo wukulu. Echa kubiri. Mchala yoyo, ete kukuba. Umanye abakazi katuna ene chiti wachia bawa. Okuja na mwe wala ebintu ebintu. Anai, hapa kuba muja koba na mwe. Viki wate sezada. Hala? Hello? Wanji Viki. Hi, Dom. Katinza chembu za loni ya agenda jisa sulatia. Loni ya... Angasa ndizo na yononye. Loni ajia jisa sulane Remy. Remy wanatuka anubajia kusasula loni. Simanyi wajia jisa sula munange. Simanyi wajia jisa sula bulimutwa. That's a lot of money. That's a lot of money. Hey, mujia musondela. Muliba na Uganda. Olimu na Uganda muna mwe. Mujia musondela. Bajja mujja kusalonda wano musaga omuntu yeoze se loni agenda jisasula atakuba senta agenda kwera gambaza de agenda kwera gawabala benti ali posh bichi si yasose si yasose kwewola abantu bewola kyo kiri nti wana America tebasibira mabanja ebanja ajja kubera wo liberoko ku credit we bimale biveko so atibamusibe katasabola kufuna anything on credit. Munangi, mweba ini rozi nga mfayo mumuyamba. Doni zera, era gambe vizu yabana abakola ku TVC binji, just kaviri kapya, kumufunira ka apartment mwasula, wabula nate enda apartment ya gayo, nunaka wanayo. Misaji ya ina apartment ngeri musofe. Dari kaka kone mitu ya nugu na ye, sivya nugu, ze nkua wima ulire, gono salawo. Doni zera leroge tugendo kuwa. Zika kwe doni zera. Ye ayogere. Gwa wakira Remy pia wakira ani. Vyo bia mwenze nkuwa wima uli. Lega kufaino chano kwe no, no sensi inga mwe chirunji. Na ye. Echomu kisomuru unji. Na ye echomu kisomuru unji. Bino vyo nabijia kugwa. Mikolo jata ambude kuspidi. Yo speedi ya wade kanga. Na ye mwana mwleza ino kuba. Ye teke kaburu unji nyonga jirire mbere no. Na manyante walibi gambo bija muta ataganya. Tewali mbera yonna yajja kimanyi era ndowooza katubasabire mikisa myerere kuba ne Doni Zera nayo yabadde amaliriza yagambye yataddeyo obuteesi ate abaleese obujulizi teyabadde ye yataddeyo nagamba oyo gayi mumanyi yandi obugere bannaye yankwatako ku bbeere bannaye togenda gayo oyo akapropozinga abantu ne bajja nga baleeta evidences enjawulo naye nagamba no ill feelings era nawishinga Ray P obufumbo obulungi nti ndowooza naffe wano ku final channel. Tu wishinga repi obufumbo bulungi. Kozi yoyo musilamu. Nasala uno yagali yadalo musajja omukafiri gola bila kudya chikate inspiration. Omusajja aline ekiriba, omusajja yete aline ekiriba, omusajja si musale. Omusajja aline ekikuta, omusajja aline ekikuta okyogedde nnyo. Nze nno munnange bulijjo mmanyi, naye erinnya poliisi ya si dya kizungu, siri dya kiisiraamu. Ani yeyeetumba. Doni, abakazi batukola bubi nnyo, bano bafalida, bamutaawe, banino oyo, batukola bubi nnyo. Bannange abakazi abasiraamu, mulekerawo okufumbirwa abasajja abatali basale, tukoye ebikuta. Naye musiri kyalabika yakalakata Remy ono.
By the way, Ari ngambye Doni, jayo post tuogere, how do you know this man? Nze bwendabe kintu ng'omuntu aina kya ngambye. Ngenda bugenzi mu inbox. Okimanyi kochi. Naye yasazeewo tukamu n'agamba fe tetumwagaliza. Fe abatakwagaliza. Tetukumanyi nakumanya. Just tukulabe tukusalirwako ngaffe. Ngaffe. Ate amazima gali nti buli lw'obeera mu media ng'oli mu butaala. People bagenda kwogerako regardless. You know? Fetumwagala era tumwagala kye kyabadde nga naye kaali kampi nnyo nze kasita napima mu sayizi nze nali ngenze lwansawo nze kasita nabuuza n'embuuza omusajja alina mu kasente ne baŋŋamba talina ssente wabula yakeewola nze ne ŋŋenda mbaze ba eki ze yakeewola ate nga sigenze ku relationship era that is same night namugambirawo nti okwata kweno party njitunda bwenti party eno njitunda bwenti nemuwa menu n'alemererwa era yawunzika nkombi obugere bwonna nga butukudde nansasula nenkivaamu bino byonna ebya video nange bazimpeereza nga bwe baweereza kasita na postinze okitegeera naye nga bannange mwegugumule mwekonsolinge ttiimu simanyi repi simanyi biki mwekonsolinge omukazi omusiraamu omukazi omusiraamu hajati ekikulisa ekikuta kiki anakalindemu okulya ekikuta ate ngenda okutayiriza abasajja bange bakitegeere kasito kyekingibwa ngenda funayo maneja agakebera kikutabonna bano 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 bonna bonna bati tekuli wakikuta za basajja bange olaba ne jimu talina yali musajja mugundi kati awo ate abawala ba TV nze mbabuulira abawala ba TV mugenda kulaba video eno bwe mufuna omusajja nga gambye enkuba kyeyo nva South Africa simanyi nva soka obuuze wabeerewo ba informa mubuuze banange mubeere babuufu temutuswaza nnyo mubuuze mubeere babuufu genda mu inbox ya Doni nga Doni bangambye gayo yabeera America omumanyi Doni omwami ono bangambye abeera South Africa omumanyi fe tuli informed tuli ku ground America yina tumanye ekijifaako you know leka mbadire mu size ya kasolo bana yole kati bakalabi mukali bwe kati ate nno nga bola bakana akatoto nga tekai mabulungi nga kali bwe kati bwe kagwa bwe kagwa bwe kadem nangamba bambi ne kakaba ne kakaba uyo bwe mama ngala kacho he was crying mwakaba ne kati ne kakaba bwe kati ne kangamba doni kali kogeranga baby kwagamba gwe bamya makoloni ne kagira wanje kogeranga baby gwe bamya makoloni ah wanje ne kakala bwe kati doni what do you want me to do era bila bikebyo bya kali Jeremy wallahi kakala bwe kati ne kakala Doni, what do you want me to do? Along me, olaba mu video yali jana pasinze nga kagira kagamba. This is my baby. This is my baby. Kati kali bwe kati ongakara. Doni, what do you want me to do? Ne kagamba munangeze ndiwo sente. Yongera okujukiza nti amawulire gano gaba gakutuusibwako mu Connect Properties Uganda Limited bakafuluwe kituuka ku real estate development. Ntegeeza ki gwe ayagala poloti, ayagala ennyumba, ayagala
farmland kwatakane banafe bano aba Home Connect Properties Uganda Limited basangibwa Kampala Road Mabirizi level 7 wamune nasa na kuma store Opportunity Bank Building level 2 entamulane banafe aba Taubanic Tours and Travel Agency Taubanic Tours and Travel Agency bebaliwa bebakola ko ebyo bintu byo kugamba nto yagala mirimu bweru oyagala kukola passport yo kwerino winga ebintu webiti ebyenjawulo oyagala kulambula accommodation mu nseze enjawulo ekwatakana ne banafa wa Taubanic Tours and Travel Agency basangibwa just opposite Galaxy FM gaba ewojjo kubasanga sijja kuvaawo wano sijja kusukawo wano njja kuvaawo sijja kusuka wano nako olwaleero wabula nyongera okujjukiza nti tuli da final channel da final channel munaye waliwe yajegombe nnyo njagala nnyo abantu abagala da final channel naye ngawe nali nsoma omusomesa yangamba nero woyagalanga ekimuli n'okirabanga kikusanyusiza tokinogaawo kubaabeerawo n'omulala jjo okukyagala ogwo omwalinga muze mubi ng'olaba akamuliku mu fensi y'essomero n'okanogawo ng'ekyo kikubye embooko that was primary ku Savio Kisubi Savio bannaye yatuyigiriza empisa z'empisa z'omulaba ze nnina bannaye nina empisa nyingi nnyo naye kati waliwo yagala da final channel n'ajagala n'obulamu bwayo bonna n'akoppa logo n'akoppa erinnya na buli kimu yakikoppa kati nno ngaffe abadda final channel okuyiiya kwaffe twasazeewo tubawe new face era starting next week oba next month ojja kuba olaba the new look of the final channel katusabe ndi ku mulundi guno muganda waffe tojja kukoppa bukopi kuba tubadde era tusobola okuloopa ne bateeka wansi ka channel ko naye twakolese nga mwana yeye yakatumuleke we can always innovate and come with better innovations so tuchikolako wali ne DJ Trace wonaona mumfo mujja kulaba the new look of the final channel. It is the final channel B in the know Zanero alongside DJ Trace. I sign out.